omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform Joel Senyonyi ate ng'ono akiikirira abantu b'omu kitundu kye Nakawa West mu Palamenti y'eggwanga avuddeyo n'atugamba nti waliwo abantu abali mu Palamenti y'eggwanga nga tebasaana kubeerayo n'atugamba nti bano Batujju atugambye nti mu Palamenti y'eggwanga tubeeramu n'Abatujju bano tebasaana kubeerayo bano basaana kubeera mu makomera. Esonga lwaki Joel Senyonyi avuddeyo n'agamba nti waliwo abantu abali mu Palamenti y'eggwanga nga naye nga Batujju nga baterrorist. Atuwadde example ya Jeno Peter Elweru ono yakiikirira amagye ga UPDF mu Palamenti. Jeno Peter Elweru agamba nti ono tasaana kubeera mu Palamenti y'eggwanga kuba Mutujju. Boba ojukira bulungi mwaka gwali gwa 2016 Jeno Peter Elweru ya odaringa abamagye okuba abantu ekasese obokulumba olubiri lwa Kabaka we Kasese omusinga wa Rwenzururu. Naye ate oluvannyuma lwa operation yeno kugenda maso, Jeno Peter Elweru yavaayo ne yewaana nti operation ye ebadde successful era ne bamwongera n'ebitiibwa. Era Joel Senyonyi agamba nti ono yandibadde mukomera kubanga yatta abantu abatalina musango ekasese. Yandibadde yewooza ku esaawa zino ng'ali mu kkooti nga yewoozaako ku misango gye yazza ku bantu be yatta ekasese abatalina musango. Wabula Joel Senyonyi agamba nti yewuunya okulaba abantu ng'ono nga bali mu Palamenti y'eggwanga era yesonga lwaki avudde n'agamba nti mu Palamenti y'eggwanga mulimu Abatujju ba terrorist abatasaana kutulayo. Ye Joel Senyonyi kubanga agamba nti esaawa yonna ekibiina ekya National Unity Platform kigenda kujja gavumenti ya President Museveni mu buyinza era mufune obwenkanya ku bantu bammwe. Era agamba nti abantu nga Jeno Peter Elweru basaana kubeera mu makomera. Era bino yabyogeredde wali eri ku kitebe kya National Unity Platform nga bakola Weekly Press yasobodde okuvaayo n'ayogera nti abantu be Kasese mugenda kufuna obwenkanya oluvannyuma lwa National Unity Platform okujjako gavumenti ya President Museveni mu buyinza. Era yesonga lwaki agamba nti fena bana Uganda fena tulina okumanya nti tukolera wamu situago tujitwale mu maaso ne principal wafe Robert Ssentamu Kyagulanyi aka Bobby Wine. Era agamba nti buli kimu kigenda kuba kitambula bulungi. The buzz yuji kwetukyali okulaba nti kutuusaako ensonga ez'enjawulo. Era gwe ate naba kusubscribinga subscribing onyigene kwa deka notification osobola okuba ng'ofuna updates zonna. Nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga. Oye Joel Senyonyi oyo tasaga. Era mujukira bulungi last week yavaayo n'alumba First Lady Janet Kataa Museveni namugamba nti tosaana kubeera minister gwe olina okulekulira mu bwangu ekifo ky'obwa minister ky'olimu. Kuba Janet Museveni ye minister wa education and sports wabulono yavaayo n'agamba nti gwe tosaana kubeera minister. Oluvannyuma lwa Janet Museveni okugaana kugenda mu Parliament yagaana. Era Joel Senyonyi naye we yasinzira n'agamba nti gwe togwana okubeera mu kifo ekyo eky'obwa minister. Tasaaga Joel Senyonyi ono omusajja ali active nnyo mu politics era ayogera tayagala kulaba muntu wa bulijjo ng'anyigirizibwa era avaayo n'ayimirira ku mazima. Ye Joel Senyonyi omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform. The buzz yuji kwetuli amanya MC Morio wendio kulaba nti tukutuusaako esonga ez'enjawulo. Baganda baffe abali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, big up big up, mwebale nnyo kye mukola kyamanyi kubanga mukyekumidde ku mukutu The Buzz UG tovaako.